answer you? To which of the holy ones will you turn? Kula Kakano wali wanakuitaba era niko batukuvu gonola janira. Resentment kills a fool, and envy slays the simple. I have seen a fool taking root, but suddenly his house was cursed. His children are far from safety, crushed in court without a defender. The hungry consume his harvest, taking it even from among thorns, and the thirsty pant after his well. Kola kakano wali wanakuitaba Udrula kubatukuvu wanola janira. Kubanga kulabena kutekuva munsi wadde obuzibu okuba mutaka wabula abantu bazaalibwa kulaba nnaku ng'ensaasi bwe zibuuka waggulu. Naye nze sijja kunoonya Katonda era mulekere enzilonga zange Akole bikulu ebitanoonyezeka ebyewuunyisa ebitabalika, atonyese enkuba ku nsi. aweereza amazzi mu byalo. Blessed is the one whom God corrects, So do not despise, discipline of the Almighty, for he wounds but he also binds up, endureth but his hands also heal. from 6 calamities. He will rescue you, In 7, no harm will touch you, in farming he will deliver you from death. and in battle from the stroke of the sword. Blessed is the one whom God corrects, So do not despise, discipline of the Almighty, for he wounds, but he also binds up, he endureth. but his hands also heal. Alina omukisa omuntu Katonda gw'abuulirira, n'olwekyo tonyonyoba kuganga kw'oyinza byonna, kubanga ye yafubita era yanyiga, Yalumya yayawonya, alikuwonya mu buzibu bwa ngeri mukaaga. Weewaawo ne mu ngeri 7 totuukibwengako kulumizibwa, manjala alikuonya kufa, era n'akuwonya nga mu lutalo olw'ekitala. Alina omubika omuntu Katonda gw'abuulirira, n'olwekyo tonyonyoba kuganga kw'oyinza byonna. He thwarts the plans of the crafty, so that their hands achieve no success. He catches the wise in their craftiness, and the schemes of the wise are swept away. Darkness comes upon them in the daytime. anumya era yawonya, He saves the needy from nyawonya. alikuonya ni mgeni kusambuka karibu kakako, Ulumizibwa, munjala alikuonya kwa, and injustice shuts its mouth. Abagume balyoka baba banesubi, nakamwa kabatali benkanya ne kazibibwa. Ono kumibwa ngeri olulimi olukambwe, era tutye ng'okuzikirira bwe kunaabanga kujja gy'oli. Oliseka ng'okuzikirira n'enjala bize, era tutye nga nsolo nkambwe ez'oku nsi. Ono banga benkolagana n'amayinja ag'omu nnimiro, era n'obanga n'emirembe awali ensolo enkambwe. Olimanya nti ensira yo eri mirembe, era eby'obugagga by'oli bibala n'olabanga tewali kibuuzeeko. blessed is the one whom God corrects, So do not the despise, discipline of the Almighty, for he wounds, but he also binds up, he endureth. but his hands also heal. Alina omukisa muntu Katonda gw'abuulirira, n'olwekyo tonyoba
yalumya yawonya. Alikuwonya mu buzibu bwa ngeri mukaaga. Weewawule mu ngeri musanvu totukibwengako kulumizibwa. Mu njala alikuwonya okufa. Era n'akuwonyanga mu lutalo olw'ekitala. Alina omugisa omuntu Katonda gw'ababuulirira. N'olwekyo tonyooma kukagavula mw'oyinza byonna. Stock of your property and find nothing decent. You will know that your children will be many, and your descendants like the grass of the earth. You will come to the grave and full vigor, like sheaves gathered in each season. We have examined this and it is true, so hear it and apply it to yourself. Onokubibwanga enululi mu lukambwe. Era tutenga okuzigirira bwe kunaabanga kujja gy'oli. Olisekanga okuzigirira enjala dize. Era tujenga nsolo nkambwe ez'oku nsi. Onobanga n'enkolagana n'amayinja ag'omu nnimiro. Onobanga n'emirembe awali ensolo enkambwe. Olimanya nti ensirayo eri mirembe. Era eby'obuganga by'oli bibala n'olabanga tewali kibuuseeko. So do not despise the discipline of the Almighty, for he wounds, but he also binds up